cavallo. Tumuteeka mu mikono gyo tuwaayo bannamwandu namwandu n'abaana ne family members bonna n'ab'emikwano mukama gw'oba otugumya kuba lino ddibu ddene nnyo omuntu atalina buzibu atalina musango n'atuusibwa ku kino naye Katonda tusaba otugumye era n'eddibu lino lye tufunye mukama otuyambe tusobole okunywera kuba si kyangu naye tulina kwekwata ku gwe gw'osobola okutunyweza mukama nga tuwaayo akaseera kano tusaba obukuumi bwo tusaba ekisa kyo tusaba obugabirizi bwo era ne bode bweneeba eva wano ng'egenda mu kifuku yadde kale abibaddemu okwe nga si muntu ali awo nyakuzinti abadde ali awo nti kanyindeeri okanyindeeri kanyindeeri naye ndigati ekyo sikimanyiiko nnyo nze kyensinga okumanya nti abadde musajja mukozi ngakera kumasya nagenda ku workshop ye n'akola kyokola nti era nze bwe namunoonyeza ennaku bbiri nga sinaba namanya nti waliwo ekisa mwamusanga mu mbeera ki kugyalo nga bakamusuulamusanga nga tasobola yadde okutegeera muntu yadde mulimu nga tasobola kumanya nti ono yeyeaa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 
Let us fight. Let us fight. Ma che cosa c'è? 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 Ma che
tumuzika ano nasana baliba ngataka lyeri musse tugena muzika nasana futi 15 aliagala ajja kulizimba konga mwali wansi chechi tulese twali nsonga ndala niba nangi government ngeno chiche tuli konga tuli mukubu sabona rasta kati buzibu chii tuli nenako Suno nyereza chechi musata tochiraba Omuntu bamusaze wali omuntu bamusudde omuntu bamukubye omuntu bamusaze saze omusaze omujemwe omusigozi saze tuli banji wechina bacha people power tuli banji abetago kununule gwanga lino mutunone nange wendi ngenda kufa manyinge nda kufa mu mbera yona jengenda kufamu nenange wendi tugenda kufa mu mbera yona wendi nabattaka tumuzika waninansana Futi 15 mu mbera yonna muzibugenda kujja tugenda nze banone bantu ale bonna bakole kyonna kye baagala owulidde nina buli kimu kye beetaaga babagala kunsala nsegu nebalabe tebalina kye beetaaga kifiiriza omwana muno n'omukuba omugyamu amaaso n'omuddo otungula munna amaaso tokaaba oli abadde mukulu ange tokaaba Nyona bonyezi wamu abantu babi tutambuya kumazima na bwenkanya